We are, however, going tomorrow to go and face the Electoral Commission. We want Mr. Byabakama to tell us who is in charge of this election. Is it the military and the police, or is it the Electoral Commission? When more than 100 Ugandans were murdered by the army and the police, by people who were not putting on police or army uniform, the Electoral Commission kept quiet. When we were pepper sprayed on the campaign trail, the Electoral Commission kept quiet. When I was arrested or abducted from the nomination center, just a few meters from Mr. Byabakama, the Electoral Commission was silent. Yesterday, when 5 people were murdered by the police, the Electoral Commission was silent. This morning, when our colleagues were brutalized, the Electoral Commission silent. Now we have just survived the bullets, as you saw on camera. I know the police spokesperson will come and try to explain it in whichever way he wants. But you saw that our lives were targeted. The Electoral Commission is still silent. So we want to go and get answers from the Electoral Commission tomorrow. Therefore, we are going to the Electoral Commission tomorrow to ask questions, and we want answers. Thank you. Muruganda. Basebo ne banyabo. Bwe banamawulire. Njagala okubeebaza olw'okutambulanga naffe wakati mu katyabaga obulamu bwaffe mwe butambulira. Tubeebaza okutukumirako kamera zammwe. Kuba singa obaolyawo tetulina kamera zammwe zitunulidde singa baatutadda. Kati ntandise kikkiriza nti Museveni yalagira abasajja be kutta nze na kutta bannange ne tukolagana nabo. Mwakirabye olunaku lwaleero bwe twatuuse e Kayunga nga tugenda we tugenda okukolera kampeeni yaffe, amagye ne poliisi baagadde ekkubo ne batulagira tuyite mu makubo mu malala ga mu byalo. Naye era ne gye twayise mu byalo twabadde twakatuuka ku main road ne bajja nga batugobereza obukepe bwa tiagas n'amasasi. Kwabadde ng'okuyimirira okubabuuza lwaki bakola ebintu eby'obumenyi bw'amateeka, baatandise kuba bantu masasi. Abaana bangi abamu be tukola nabo n'abalala batuuze bakubyala ebyo bakubiddwa amasasi bangi mu magulu. Kyanaku okubategeeza nti producer waffe producer Dan Magic gwembeera naye ku lusegere mu mmotoka yange era eyabadde agezaako okuntaasa obulamu bwange, ate ye akakebe ke baasindise okuba nze kaakubyemu ye ne kamuyuzaamu feesi wakati omwa ne kagubejjulamu n'avaamu n'amannyo. Mu mbeera y'emu omukumi wange eyampeerwa akakiiko k'ebyokulonda Afande Kato baamukubye eriiso katono liveemu era abo bombi tubasindise mu ddwaliro mu ambulensi. Naye ate ne mu ddwaliro tubasosezza okuba wa first aid naye poliisi wandagaza ya masasi ne tiagas. Olwaleero bwe tutuuse wa nejinja era poliisi n'amagye gagadde amakubo ne katulagira tuyite makubo geno mu byalo. Era nga bwe mulaba tubadde tuzze eno kuyite eno mu byalo. Naye poliisi n'amagye ne bakuba amasasi ne bakuba emmotoka yaffe emipiira gyonna ne bagikuba amasasi ng'era bwe mulabye abalala bwe mujja okulaba. Ekyennaku kibadde okulaga nti baadde baagala bulamu bwaffe, kino ekituli kya sasi. Konebo zake abadde atudde wano nga driver wange atudde wali. Tetumanyi ngeri ki gye bawonye, naye bakyali balamu newankubadde driver wange tali mu mbeera nungi. Kakati engeri gye batukomezza, engeri emmotoka yaffe gye bakubye amasasi emipiira gyonna ne gituula, tetulina bwe tuyinza kweyongerayo saawa eno. Tusazeewo olunaku lw'enkya okukeera ku makya tugende ku kakiiko k'ebyokulonda katunnyonnyole ani akulira okulonda kuno, magye na poliisi obako akakiiko k'ebyokulonda. Kubanga byonna ebikolobero ebibadde bitukolebwako akakiiko k'ebyokulonda akasirise, Mwami Byabakama asirise. Bwe bampamba nga bampambira ddala okuvaawo ku nomination ground bwe batunominatingira, Mwami Byabakama yasirika. Bwe nayogera naye ku simu yagamba tiyategeera nti baali bampambye. Akakiiko k'ebyokulonda tekavaayo kubaako kikugera. Bwe bankwata okunnemesa okugenda mu district 15, akakiiko k'ebyokulonda kasirika tekalina kye kagamba. Bwe batta abannayuganda abasuba mu 10 nga babakuba amasasi
polisi na maje kubanga bawa gira chagulanyi. Akachiko kebio kulonda kasirika tekaina chikayo gira. Bwebaze nga batu lemesa okugendo kogera naba ntumbitundu venja ulu. Akachiko kebio kulonda kabade kasirika. Unakulwa jo polisi yase abantu batano. Omu kubonga mkwano gwange nyo wena chifuma. Nge motoka za polisi ziba tomera cheyo nenele neziba ata neziba itako neze yongirayo. Banji ambulensi ya fetambuli lako. Ya mami Seru Kenya ya gezezako batu samudwalilo. Na yate majene polisi negabagala makubo paka wibafude. Unakulwa alero. Wibakubye abana fetambula na bonga mamulino wa polisi. Akachiko kebe kulonda we Kampa. Akachiko kebe kulonda kasirisi. Sawa zino bulambu wa febuli matiga, moto kaza febazi kubi ya masasi, na pete tumanyi bulambu wa fe, buwenkana chibu chasiga deo. Nolwe nsonge, olunakulwe ncha, tugenda genda kachiko kebio kulonda, katunyo nyole. Obamu amibi abakama, kulonda kuno takuli mitambo, echo nacho achogere. Mwebale nyo, mwebale nyo. Zagambisa kuno tigaidi bungi kumurwe ntimba yo Sawa zino emotoka yafe bajukumi ya masasi ya mpira masasi ya limunga bola ba nimi sise ona ibu zake kalewelewe nipo iba wangina yao nende watolonyo katitipina butu yungira yukumi ya motoka yafe majene polisi bajukumi ya masasi tute kateko unakuluncha kugenda kubuza akachiko kebio kulonda ani akulira okulonda kuno. Lwaki obulamu bwaffe baagala kusanyawo. Lwaki akakiiko k'ebyokulonda kasirise ekikolobero bw'ebitundu. Olunaku lw'enkya kubanga olwaleero emmotoka yaffe bagikubye emipiira tetulina buntu eyongerayo. Katwagala kukozesa olunaku lw'enkya kubanga tugondera amateeka. Twagala ne mwami by'abakama agondera amateeka. Amateeka gamu obuyinza okuteekateeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Mu mateeka fenna abakandideeti tulina eddembe okugenda okukola kampeeni zaffe. Tetwagala mwami by'abakama akulira akakiiko k'ebyokulonda atunnyonnyole. Lwaki amagye ne poliisi gefudde nti ge gakulira akakiiko k'ebyokulonda. Lwaki amagye ne poliisi gatta abantu. Wiiki nga bbiri eziyise bata abantu abasukka mu 10 omusango gwabwe gwali gwa kuwagira kyakulamu. Onaku lwa jjo abantu 5 battiddwa poliisi nga batomerwa. Onaku lwa leero bannaffe 2 baakubiddwa amasasi n'obukebe bwa ttiyaggaasi era bagenze nga bali mu mbeera mbi nnyo nnyo. Sawa zino batukubye amasasi akatongole ekikiiko k'ebyokulonda kasirise. Twagala batunyonyo lwaki bino bigenda maaso abasirise. Brief from Muzungu kubituuseewo leero nakyo ekigenda okudda. Well, as you've all seen, the military and the police
have gone on to block the main roads and diverting us to the village. Today we were supposed to have a campaign in Kayunga. It did not happen because we were blocked by the police and the military. We were diverted to village roads, but even after getting back on the main road, the military and the police started shooting bullets and tear gas canisters. Two of our colleagues were hurt badly. Producer Dan Magic, who was trying to save me from a canister, got his face split and his teeth got out. Afande Kato, who is the head of my security team, was shot on the eye, and they are both in critical condition. They've been rushed to hospital. When we go to Jinja, the military and police blocked the road and diverted us to this road where we are. But when we got here, they shot at us, they fired live bullets and flattened all our tires. And as you see, this bullet narrowly missed Honorable Zake and my driver. So we're going to the Electoral Commission to get answers to this. I just want you to explain it well, as why you're going to the Electoral Commission. The reason why we are going to the Electoral Commission is because all this criminality has been happening and the Electoral Commission is silent. The Electoral Commission is supposed to be in charge of our schedule. All our campaigns are known to the Electoral Commission and they are known to all other candidates. We don't understand why other candidates are campaigning, but we are being blocked by the police and military. Our people are being murdered by the police. Why are cars, military cars, following us with no number plates? Why are criminals following us with guns and not in uniform? Why are the police leaders in the regions where we go to, why do they take orders from gun-wielding individuals who are not in uniform, neither police or military uniform? We want all those answers from the Electoral Commission. Thank you. Thank you. Thank you.